Projan Media TV tukweba zayo na jyo sinzira. Projan Family mbatumirako. Yes, omuchala manyidwa nga Babi Kyagulanyi. No muchala manyidwa nga Zuena Chirema. Eranga Babi muchala Bobi Wine fena tuchimanyi. Ne Zuena muchala wa Bebe Kulu fena tuchimanyi. Na ye, abantu bana ababiri. Beba mkubachala abekole derinya. Mkutimba obubaga obwabantu abenja ulo mchibuga Kampala. Nga bano batimbe mbaga ne batimbe mikolo ejenja ulo. Omuline birthdays ezabantu abenja ulo. Nadala corporate events oba obukolo obwaba gaga gaga. Na ye media ebadde evuddeyo neteeka embeera nti ababiri bano bakompitinga olw'ensonga nti bababa bwe bamaze ebbanga ddene nga nabo betwala misinde omuli Bebe Kulu ne Bobi Wine. Na ye Zuena avuddeyo nasobola okubanga atereza embeera eno. Zuena avuddeyo n'agamba nti nze ne muganda wange Babi Kyagulanyi yadde tukola business yemu naye tetukompitinga. Kufembi teri ya kompitinga ne munne olw'ensonga nti buli omu aina ba customer be ate buli omu business ye etambula bulungi. Media yevuddeyo nebanga etekawo embeera eyokuba nti fetu kompitinga ekintu ekitali kitufu. Yes, ku Projan Media TV fetujja kuwa amawulire agenda maso mu ggwanga. Commentinga, likinga, subscribinga.